tandikira ko munda mugwanga lya Nigeria ibatandikira nabadenda bembozi apuliriza abasajja abateriya ntama omanyi Nigeria yeyo obulumbaganyi bungi nyo enaku zino bweyongedde tubadde mu lockdown wonna twagendo jingira wonnawo nga basajja ddala ababoko haram nga bagenda maso ne attacke ezinja olukakati ate enaku zino embeera y'ebyokwerinda ereka ngeyongedde okwononeka nnyo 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 saidi eyo buli saawa ogenda okukira oti balumbye wano bagize bati kakati ate twabadde twakagira weekend ng'etandika njabatamanya ngamba bagezezzaako okwagala okulumba convoy ey'omukulembeze w'eggwanga eryo erya Nigeria togera ku musajja mukulu ampuliriza Muhammad Buhari musajja bagezezzaako okulumba awo kugira kuti bakubye byasi balumizzaako awo babiri ku bali mu convoy eyo naye tebasobola kuttako wadde n'omu ekiraga nti security y'omukulembeze w'eggwanga eba abasajja bakamenyo ekigambo kyenyinza okukozesa awo beba tetubasobodde tukiriza bigendo balowoozezza nti muzibatuuseeko ayinza okuba omukulu mwali kumba omukulu yabadde atakyali mabega kivula konvoyi z'abakulu abo olumu zibeere ennene yabone mulowooza nti batonazetedda biki naye part of security kakati agenda okugira bati nga mwana wattu nga tebamukwasizza twabadde tukyali awo webukeredde olwaleero ampuliriza nga eggulire eritambula lili abasajja abasibe mu Kkomera erimanyiddwa nga erye Kuje oba giyite Kuje prison ampuliriza abamenye nga bayambibwako abasajja abakambwe aba Boko Haram ampuliriza kumpi abasibe baliye mu lukumi ne batoloka mu Kkomera lino erye Kuje prison ne badduka basobola okuwona ekibabo basobola okuwona akadukulu Polisi ambia baddeo okugira kutinga banaku basibe batidwa mu kuwanyisiganya masasa kwa baddeo nga basibe badduka ne Boko Haram erumbye abakume Kkomera wageza ko okwerwanako naba Boko Haram nabo basindirira okugira kuti abasibe bananga bafudde security guard yomune nga rufiridde atenga bo abalumbye aba Boko Haram abafudde mu bulumbaganyo obwo bayitirivu nnyo tobalana kubala Are we together? Ampuliriza. Mubulumbaganyi buno. Ku Kkomera lino erye Kuje. Mu ggwanga lya Nigeria gye tuli ampuliriza. Wabadde n'okuwaluka kwa bomu. Zabadde za mirundi ebiri. Ebyaggweredde. Kugambi abasibe bana barufiridde kumi na mukaaga bafuddewo nga bapokya na bisago ampuliriza mulimu abasibe b'ogamba bakamenyo abanene abasinga okwetaagibwa abamu kwabo ampuliriza ennamba yaabwe esinga obunene omuli n'abo abaakwatibwa ampuliriza olw'okuba nti bakola ennumba ku gavumenti batujju batirimbuzi bali mu bibiina ebyekera gavumenti ab'enjawulo Muri bunne banna byabufuzi government ya Nigeria yabadde yaggalira mu Kkomera lya mpuliriza erye Kuje. Olumbaganyi bakoleddwa babaddeyo era be bamu ku abo ampuliriza abadduse. Kumpi omugatte gw'abasibe lukumi nkugambye. Obulumbaganyi ne bwabeeredde wampuliriza nga be bali mu nkomyo nga be baggalire. Bona kumpi basobodde okozesa omukisa gwa mpuliriza ne badduka Kkomera naye gye byafundikiriddwa omukisa gwe baafunye mpuliriza gye byafundikiridde nga bina ana mu basatu ate bazzeemu mpuliriza okubeera nga bakwatibwa kuba jihadist Babo inzo gamba mkwa haba yekira abakora obulumbaganyi Mugwange na Nigeria bali bakwatibwa nkaga mu bana Basobo doktoro kwe Kkomera dina mpuliriza Era kubano tekuli n'omu Yazze mu kukwatibwa batadde ko ddaka okora tonde kanyuma Neje bali kati tewali amanyi Mpuliriza tugira kugwange na Nigeria
kuna sigo mlundi okusoso kuliranga Kkomera lidukamu abasibo muendo wegutyo nyinzo kugamba nti ebibalo biraga nti wakati wa mwaka ampuliriza 2022 nolunaku olwokubiri bano lwebagezezaako okutulokole batolose kumpi abasibe 10 ne baddamu ne bakwatako 43 welutuukidde olwaleero ampuliriza wakati wa 2022 ne 2022 nga okugezaako okutoloka Kkomera mu ggwanga lya Nigeria mpuliriza nga kwongedde okufuuka baana baliwo okuva mu Oktoba wa 2022 incidents eza prison breaks zeyongedde mpuliriza okulabwako uliriza kankuweko ebimu kwe byebize bibaho kuva 2022 pako olwaleero nga lumu Oktoba nga Oktoba 19 2022 mu biseera mujjukira Nigeria yali okwekalakasa nga abantu bawakanya ebikwekwetu ebyali bikolebwa police Nigeria jeri yasawo gye batuma special anti-robbery squad nga tuina flying squad 1 Nigeria bajituma special anti-robbery squad yali egezaako kulaba nga erinya kumfete bachara chimpadde ababbi abagaganyuzi mukiseera mpuliza wali okwekalakasa nga abantu bagamba eno polisi yavadda ku mulamwa kyekole rumya bulumi abantu kubabbako sente zaabwe na biki bannagafa musabaddeko twajukola story eyo era mwabiwulira ebyaliyo mu kiseera ekyomukwekalakasa okwali Nigeria kakati nga 19 Oktoba 2022 abatamanya ngamba bamenya Kkomera e Benin ne Oko amakomera gano gombya mpuliza gali musaza erye Edo okugira kuti nga waliwo abatoloseeyo waita wenna kusatu zokanga 22 Oktoba 2022 nga mu Edo bakagenda ne bamenya ya Kkomera 2 ampuliriza mu Ondo state oba musaza aliye Ondo waliwo ampuliriza era bakyala chimpadde oba batamanya ngamba abalumbe Kkomera eddala erimanyiddwa nga eriya okitipupa eyo naye ampuliriza abasibe omuwendo ogutana tegerekana olwaleero ne batoloka mu Kkomera eryo ampuliriza oba ogutayogerwa obulambi lukufubwa agwo ne batoloka mu Kkomera eryo era mu Oktoba wa 2022 bagezaako okulumba Kkomera lya Ikoyi mu Lagos ampuliriza abali kuma ne bagezaako okwerwanako okulumba okuba okwagala otolosa abasibe ne kugwa butaka nga 2022 ampuliriza era mu Oktoba era bagezaako okulumba Afara Umuahia correctional center ampuliriza amajike Nigeria police ne civil defense corps ne balwana bwezi zingirire ne bali mesa ampulirizo rurumboro olokutolo saba sibe mukomereri ngena kuzomwe zitano apuli 2022 mugumu abakwata mundu barumba elimu oweri Kkomereri iliyo mu Imo state wa musazeri ya email ira ampuliriza ne kitebe cha police musazeri ya oweri mu Imo state nacho ne kirumbi bwero kukakana ampuliriza nge yabasibe nayo badduse waita usabiti zari nga 2 oro tugenze mu 2022 epo 2022 mugumu abakwata mundu ne bale mesampulirizo olulumba lukoleddwa ku Kkomera erye kumawa eri musitaza erye kano abasajja bali bazenga bagamba abasibe ne kuluno tubaagala julai wa 2022 mugumu olulumba lwampuliza lwakolebwa ku Josco collection facility era abasibe badduka mu Septemba nga nakuzomeza 2022 mugumu abakwata mundu balumba ampuliriza Kkomera eri kaba ogi okugira kuti eyo nayo nga abasajja baba toloseza nga 2022 Oktoba 2022 mugumu mu Abolongo musaza eria oyo eyo nayo ampuliriza balumba era abasibe badduka mu November wa 2022 mugumu ngenda kusomeza 2008 mu November abakwata mundu balumba medium service custody center eyo nayo batolosa ya abasibe ne mukaga July 2 ampuliriza bas byazemu wanonga mukaga July nakulwa gulo 2022 kukuje ka studio facility mu Abuja mu kibuga ekinene bwe kityo abasajja je barumi abako haram ne batolo saba sibe 10 kitegeza Nigeria jirabe duka Nigeria jirabe duka abasajja basobola okukola buli kimu ebyokwerinda mu kiseera kino biri yege oyinza okugamba nti bingi nnyo ebiganya okutambula myaka giwerako
Actually okulembezwa Muhammad Buhari okusomozwa kuwadde kunji nyo kuva 2019 we yaddamu okulondo ekisanja ekyokubiri ebintu byongeddo tabuka nayenga byabaddewo jo basibe 10 batolose.